Abasomesa Abakatuliki mu ssaza ly'Ekereziya Katoliki ly'e Masaka bakuzizza olunaku lwabwe wakati mu kubakalaatira okufaayo ku nzikiriza yaabwe wamu n'empisa z'abayizi. Emikolo gino gibadde ku Sports Arena ekitovu mu Masaka nga gitandise na kitambiro kya mise kulembeddwamu omusumba w'Ekereziya Katolika twale ssaza ly'e Masaka Tafem Katonda Silverus Jumba. Bw'abadde ayigiriza mu mise eno omusumba Jumba asinzidde olwo n'ategeeza nti mu kiseera kino eggwanga liri ku basibe abali mu makomera kyokka ne beerabira nti n'abayizi abasinga abali ku masomero bali mu busibe olw'abazadde abeerowooza ku bokkana bokka ne batafaayo ku baana baabwe oba balidde oba tebalidde nga n'ebyetaago tebayibawa byayogeddeko nga bivuddeko akabasa mu kujjiriza ebyenjigiriza mu ggwanga. Abasibe waliwo abali mu makomera onalewo bano tebakyali mu paalamenti ngabo basigino kyabantu tebalina kusibira bwere naye nammwe kaakati mulina abaana abali mu imprisonment of ignorance abazadde abalina poverty of mind anooza nti ye waali obuugi baya kusawa nya ali obuugi kusawa musaawa oba mwenda ali ekyemisa naye ng'ate alowooza nti omwana we yajja kusiibayo ku ssomero without abo bonna mubasumulule makomera abo ag'obutamanya era mu ssomero eryakazi founded talina mu kifo kubanga that poison ejja kukalewa nawansi. Ono era asabye abasomesa okubeera n'okukkiriza buli omu mu ddiini ye kuba abayizi be balabirako. This faith should also be tested with a theoretical. You don't just hang on something visible. Something visible, something convenient, something self-made. The faith must be a real genuine faith. Yemmeya w'ekibuga Masaka Florence na Mayanja asibye abasomesa amasomo agakuma obutonde bagettanire era bagafulega nkizo mu masomero gaabwe. Eransaba ku kyakulini mwetubatusa component mu masomero ey'okusimba emiti n'okuteeka mu kiragala n'okusimba paspalam atuyambeko okwata ettaka silt obutagenda ku nguudo. Pookino Judy Muleke alaze obukulu bw'abasomesa bayogeddeko nti mpagi nene nnyo kuba abayizi bamala obudde nga bali nabo. Professor impagi gwe otuzimbira omwana ono kubanga empagi erisinga obungi abeera naawe. Muzimbe mu mwoyo, muzimbe mu magezi, omuzimbe ne mu mubiri. Ebisoomooza weebiri mulabika abasikugenda kubatendereza naye bw'onoobikola n'obivuunuka tujja kukuwa ettendo lingi ate mujja kufuna ekikubagizo. Akulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti Mathias Mpuuga Nsamba alaze okusomoozebwa abasomesa kubayitamu naddala nga mu kaseera kano abayizi n'abazadde bonna bakusomesa ekyokukola ate ng'abayizi abasinga balowooza nti bamanyi nnyo kyokka nga mu nkomerero buli kibaawo bakinenyeza musomesa. Asoma omuzadde omusomesezeeko environment ekyuse nnyo mwosomeseza abaana bajja kusomera nga babuuza bamanyi naye abakulu bakunzi lugezigezi lwe bajja ewaka ne baluleeta mu kibiina ne batayiga omwana waayita abeera mu ki mugezi bwagwa abasomesa tebaakoze ki. Ono abasabye nti wadde nga bakulira mu kusomozebwa okw'enjawulo baleme kulufuula luyimba kuba kyongera okuweebula omulimu gwabwe. Kyabulabe nnyo abasomesa okutambula ensi neteeka mu kategori eyabaki eyabayala ennyo kubanga bw'olaga nti oli muyala nnyo ali mu bwetaavu bakunyooma ensi teyina biseera biyamba batambula nga baayuya. Teachers must find motivation okutalaga nsi nti bali mu mbeera ki bane mwebale kukola mulimu amasomero gaffe.